Rahmatullahi wa barakatuh. Mami amanyaga. Namubiru la mula. Ndabwe mama ani yabantu bagala okumanyaga pe. Mama wa reini. Manyaga matufu. Vega obeyed. Yale yinili yalikola sente. Mami uulido changa omwana atuse kula liemi akajino. Mubanga atuse kuna kula muteka kula mbwe. Automatically mbade musanyufu nnyo. Kubanga munnaki. Olina okuba musanyufu ng'omwana atuuse ku myaka buli gye yongerako ng'okyamulabako obeera musanyufu n'ate naawe w'oli. Maama, Rain yaani oba Obedi yaani nga tuvudde ku Rain? Obedi mutabani wange. Era ye mulenzi yekka gwe nnina. Abantu bamulaba ku musikitsi zaakola ku TV mu mizannyo gy'abeeramu ne tebamanyi saidi eri endala ey'obuntu abantu gye baagala okumanya yeeyisa atya embeera ze ziri zitya era nga bamulaba azannya ye obulamu bwe bwato bwabeera n'okuva obuto yatandikira ddala nga muto myaka ebiri kuba yabeera bwatyo obulamu bwe bwonna nga ali stable ng'abeera bwatyo nga bw'omulaba naye nga ne tanyiza buli kye yakolanga nga tanyiza naye ng'abeera bwatyo agenze n'agamba wali toyagala atandike komedi wali omwagaza busomesa lwaki anti nali mumweredde kuba musomesa nga kyentegeera era nga mmanyi nti era gyagenda mu birala bigaane ate kino nga mmaze okiseetinga omuwerera n'afuuka profession namuwerera yasoma okuva mu pulayimale paka siniya fo nemutwala ekibuli PTC nasoma obusomesa bwa grade 3 ani nimunoonyeza omulimu ne bamuwa mu disitulikiti 3 ey'emityana ey'emubende n'ey'egomba naye ye yali amaze okutandika ndowooza kubanga nze yakitambulidde obulamu bwe bwena mu kibuga nga bumusanyusizza n'antumira sisita we tabaddewo naye n'amugambagamba mami nsijja kusobola kubeera mu kyalo nange nemmuta namugamba kale kasita yamala okusoma yakkiriza n'amala okukola ki nemugamba ebiwandiko byange abimpi nze nembitereka naye ekyomukisa omulungi era yasomesanga ne kati asomesa era yaddayo okusoma biki bye wamusibiriranga aga mukyalo ayinza okubakulaniriza namugamba kigambo kimu nti tonsabanga saha kunsaba olina okweyiiya kubanga nze we mbadde nkutadde oganyiwo naye bisigadde tonsaba naye alhamdulillah era teyansaba kati ate nze nsaba ye agambe wamusibirire sepiki n'omuwaayo n'akafaliso ebintu ngeebyo era ebintu ng'omwana agenda okutandika awaka amakaage yayina obbitwala era nabimuwa weyina ono omusoyisoyi omwenyumirizaamu nnyo kubanga atala ayagala nnyo bazadde be ikwale tasosola oba talina sente z'ababiri tatuwa ate ffenna tuwa ifu yeeyisa atya yeeyisa nga sereebu ye gweyo ku kyalo bakuyisa batya oluvannyuma lw'okumanya nti gwemama sereebu okutandika emabega era nze nali muntu mulungi ku kyalo ate era ndi mulungi ku kyalo ate kati Rain yanyongedde mu nnyamanya ate naye bw'ajja ku kyalo abeera nnyo ne banne ye teyeewa kiri awo nnyo kweraga ne bw'abeera eno mu kibuga n'alaba ku muntu weewaabwe amuyisa bulungi nyera abantu byanneebaza nnyo okubeera nga abaagala namukuza bulungi si kwogera nti n'okumuwaana naye ye bw'ali akyalinga nabo bulungi Enkale ziri mu music industry oba art industry at large zikuleka wanga gwe maama era tezikutiisa okulaba nga n'omwana wo ali part of industry tezinakuntiisa kubanga nze mbeera ku kimu kya mugambo neesaagala ntalo naye nga Rain yakula taagala ntalo famire yonna bantu basirifu nnyo tebaagala ntalo tebamanyi kuyomba era nga mukubiriza obutava ku mulamwa tebasobola kuyomba bonna famire era nkimanyi tasobola kuyomba era bw'oba onyweziza Rain atambula n'avaawo ebiseera ebisinga n'asirika tulina be tulaba olumba okubagana nabo oba jacob omutuuza waliwo tasobola toyinza kyebeera era mbawulira naye tekirina nnyo kye kinkola kubanga obulamu bw'ensi bwe bubeera
aina okupambana. Ateyo musomesa asigale mukomo. Yanaabikole. Kuba professional teacher. Aina okubeera teacher mu class. Kubanga comedy tamala budde bwonna. Aina okubanga aina omulimu. Mutanda gy'omusibirira nga otuuka ku kino. Kukuuma mukwano. Omuntu gamanyi nti mukwano gwe amukuume ate abeere mwegendereza bonna si balungi. Toyanza nange neyansa.